Wabadde uo bunkeke mkoti ya nkulu etaulwe nkaya na wana mkampala. Oluvanyu la mauli lukutandiko kuitingana anga polisi. Boyaga lukua tomba kazake Francis. Wamuna omukomewe amanyiddwa nga Ashraf Security. Polisi ingeri wamuna bazilika lebejiri kuma byalo. Babadde bemulungu dekoti yonna. Kwa jino jita dobu nkeke kubantu wabadde bayingira mkoti. Wamuna mbaka zake abadde zokulira musango gwe. Mbaka zake wabadde tanda ingira mkoti ya sose kutubulira kunsonga zino. Era abadde wamuna muna mateka. Kawi eronikiza wano numwana wange kubaita Ashraf bazi bamusindika ne bamuyingiza paka wano mu kantini mwendi wano ku Fred Towers umusango wino kubera wano High Court wenyini ne bayingira mu ndanga bategeza anti aina military attires ntengato yabwe ne byambalo byali muti byabwe era nange ne baga nange nti nina military attires songa bategeza kintu kyenye nti na military attire era nga baagala kubaka nga bakola arrest. Bw'obayita mu kkooti nga badduka bafunye deployment amalala likabaalonda ataano nguso. Naye basindise banne nti bakwate ono oba aidwe ate banne beekwasa nti byayambaje gyamaje. Ono wabula ategeezezza nga bw'atatidde ku nsonga ya kumukwata. Bw'abanga alina omusango wabula n'alabula ab'ebyokwerinda bonna okugoberera amateeka. Omukuumi wamanyiddwa nga Ashraf Security yennyamidde nnyo lwa poliisi okwagala okumukwata olw'ennyambala ye era bw'ategeeza ng'engatto zizanjawulo nnyo kwezeza amagye. Zeeyo engatto wagijjawa n'engatto gy'ennyambadde eno ne mubuuza yiyo olaba efaanana eyiyo alibadde nkyamubuuza kumbe baabadde beetegesa patrone jange jjudde ngiriko n'abeeru ddiju n'abaamagye babadde bana naye nga yonna ekubyeka bala bagikutte mabbali badde omusirikale akyambuuza ne bajja banneetooloole ne nziruka emisinde nga nzira wali mukama wange baa mukama wange gwe nkuuma nga njagala ndabaani amukwatako. Ono agamba nti kino tekijja kumujja ku mulamwa ogw'okukuuma mubaka we era n'okulwanirira eddembe lye. Oluvannyuma baka ono ng'abadde awaniriddwa omukuumi we bwolekedde munda mu kkooti wamu ne munnamateeka we eronikiza wakati mu bukuumi obw'enjawulo. Kitali kya bulijjo poliisi tekkiriza bannamawulire awamu n'abawagizi b'omubaka zaake kuyingira munda mu kkooti kuwuliriza musango era bano bakkirizaako mubaka zaake yekka wamu ne munnamateeka we. Oluvannyuma tutegeezezza ebibadde mu kkooti waliwo mbaka zaake n'ennyamira olw'aba ebyokwerinda okugaana abantu b'okuyingira. Ebyo byonna nga byakutiisa tebaagala omusango guno ogende mu maaso naye we gutuuse buli bujulizi bwenu bwe buli oba vidiyo oba obuwandiise oba ki oba bantu baalayidde byonna nga biri ku kkooti so tetumanyi we bagenda kwekweka kubanga 13 January nga tukomaawo nga tumaze okukola submission zonna. Neewunya lwaki baganye bannamawulire okuyingira munda okubeerayo okulaba nga ebintu bino babifunako obujulizi kyewunyiza nnyo kirabika ne kkooti zaffe zirimu buwambe nga kirabika abamagye n'abapoliisi bano baawambawo. Zaake era ategeezezza nga bwe yawawaabira abantu bano era nga y'ensonga lwaki bakyatidde okujja mu kkooti nga yandibanga emu ku nsonga lwaki bamutiisatiisa wamu n'okwagala okumukwata. Tako kuntiisatiisa nve ku mulamwa bankuba ne mbateeka mu kkooti eno ne mbakuba mu mbuga naye batya okujja wano kyokka ate bazze wano okulaba nga ate baagala okunkwata olwa kkala zange emyufu. Mwezi ogw'okutaano omwaka guno zaake ng'ayita munnamateeka we eronikiza yakuwa gavumenti mu mbuga z'amateeka nga ayagala emuliriro olw'ebisago n'okutulugunyizibwa okwamutuusibwako abasirikale ba poliisi. Zaake awawabira Bob Kagalula ng'ono yadumira poliisi mu bitundu bya Wamala Region Alex Mwene ng'ono DPC wa poliisi ye Mityana Eri Wamonya komandanti wa Special Investigations Unit ne Abel Kandiho ng'ono yakulira ekitebe ky'abambega ekya Semwayi. Zaake kati ng'atambulira ku migga agamba nti yakwatibwanga ennaku z'omwezi 19 omwezi ogw'okuna omwaka guno okuva mu makage ku kyalo Oswa Bulongo mu disitulikiti ye Mityana era nti abasajja abaali mu ngoye za military n'abasirikale ba poliisi baamukwata n'okumusibira ku poliisi ye Mityana. Obaka agamba nti oluvannyuma lw'okukwatibwa yasambibwa n'okukubibwa n'afuirwa n'ebintu mu maaso ebitategerekeka ebyamuviirako amaaso g'okukosebwa nga kateyagala kkooti eragire ssaabawoleza wa gavumenti amuliirire olw'obuvune obwamutuusibwako bwe yali ng'ali mu kaddo okuluka poliisi. Omusango guno gwakuddamu okulanga ennaku z'omwezi 13 omwezi gwa January omwaka ogujja oluvannyuma olulamuzi Eastern Nambayo okulagira enjuyi zombi okuteekamu okwewozaako kwabwe mu buwandiike nga kkooti nnawansalawo yaayo. Annette Nakayibali yakusakidde Gloria Delta TV amasukulumu.